Tihe natuli maziga na biwobo welele na yenga te mwasibye mtie yo mwebale kwe kumira kwenu chanu ze mna mwenga vlijo osi entertainment. Inkomye onela na yenga chensinga okubasaba musubscribinge. Tuli kumpi okuhitinga 1000 subscriber baganda bange mumpagile. So that he chintu chino tuchi wanika na basubiza okwe langa mbalete la mawile wikamu akaka guawo elangu omulimo ingukute bukwaku. Anti mwena mbimanya ebyagudde mu ggwanga ebya Jakana Naduli ne Sulaimane mutabani we anti yamvuddeko ku maaso horenkyalwa leero naye banaye mwami ono awanda busagwa anti ye kimuli mu mutwe imbu abavandimwa bebase omutabani we mu bana bavandimwa ategeezwa ni Frank Gashumba anti babadde balina olutalo olutaggwa ye ne mutabani we Jakana Junior era n'omwami Frank Gashumba yavaayo n'agamba oyo Jakana Kana afuna accident kurachita yafa gaba mukomako nedda nedda era mna ye tata wa Sulaimani Jakana havudeo na agamba ndoza katika Gashumba oli musanyufu na ye munange kuchituse kumwana wange sigenda tula ngenda kumekinga shua emisai java vandimwa jika mujana kwata kunkoba mkaombe musai chikowe na yenga te lutandika utandisi na ate watu dake mabega mbuvu deko mumwami ono Frank Gashumba yavayo na agamba awe chitibwa ono omwami tatawani wa Sulaimani mbwela ye tamuhina kubuzibu obuzibuli wakati we n'omwana choko omwami ono avudeo na obusungu na agamba yafiru abana beba na murutalo ngealinga kola kudeliva linga mene vichibichibichibyo murutalo ora NRM oromsa jamu 7 choka kati nono abadasiga deonga kalila kaina bwe kati na koka mvude kuliso hii imagine umzado kuzika abana beba na papa nebagwa wonga toyina toyina choka nono afude aina kana kama atenga na kawala ekitegeza tewali ruro rugenda kubera nga lutambula singa tliska de kalenzi twandigambi ekirunji obulenzi wanakula jakola chi ajja kuzimba ekika kati awe kika kiba kiweddeyo kujja ko nga tono Jakana na diazemu nafu no mukazi na damu na azala upo mukimanyo musajja tako watakoma era woni nziga Shumba anti nawe oli muzadde muganda wange katula beje binakoma terugenda kutandika kati obaddi na yengenda makinga shua imbo na wange tagenda kuzikirira leka ekibadde wali lutalo lwelele video zisinga sharing za wansi wabatona zifuna mganda wange Justin Gabunyizi mu All Entertainment ogenda kuwera ngo ziraba omanyi kye kitambula kye kigenda maso kati esawa zino tuli wano kulumbera mba wa live ente je buvude ko mganda wa Bobby Wine kye amani nyanzo no mukulu yavayo natandika okubera nga ye mulugunya ngeranga asaba government ya waneriko babere nga bakomyawo abantu babwe abali estaka awe Dubai UAE yes abantu banji bavayo nga bagamba bali makomera bali mu deportation tebaina kya kulya abasinga basula wabwelu abantu ne bajjanga bakaba basaba buyambi kati Bobby Wine nasalawo mbu agenda kola concert eberenga sente zinavamu bagenda kubelanga bazigulidamu abana ticket eberenga badde Uganda naye hechatukawo konsatine bajisazamu na yenga atela abantu bali bamaze abasinga okubera nga bagula tiketi era bavayo nga bagamba rede sente bazina era Bobby Wine yakwata obukadde 10 nasoka nabuwayo nagamba abana bajira bakomawo ne minisita omu navayo nawayo obukadde 10 nayongerako n'obukadde 5 naye era tebyakomo gavumenti ya Dubai yalabanga ekintu kino kisuse eriensi eringa ya bulambuzi kyokka bana abantu abali sitaka mbu abasula wabwelu bagala kubera nga basula ensi
ya wenga tela mchimanya Uganda tewali chamanche twala Dubai mostly tugenda yo like bagenda yo just kukola sente ate kubelanga bafulumia sente wabwedu kujiza munsi yabwe sigamba mbobo babela bongeramu chovola bababela bagala nnyo bichi abatu tourist kati ne batekawo ekintu mbugwe wena jide ku visa oba tourist visa oba chi oyina okubeera ne sente za pocket ezikula gambu ogenda kubela mwene hotel osasudde kino sente zigenda okubela nga zikubezaawo yes bagambye sente ntine nnyo bugenda kubela bukadde butano oba toyina bukadde butano nga shomane muganda yange togenda kubela ngo oyita ku kisabo kye Dubai okubela ngo oyingira ne woba gwidde batya ye Dubai bagulirira tebagulirira ogenda kubanga toyina ogenda kuyita oyina okubela ngo obalaga hotel booking jogenda okubela ngo osula munaku mekeze naku zogenda obela otogenda kubela ngo otayaya kukyalongo inewo okusula sibya kusaba bwelu mbibino bichi neda sente oyina okubela ngo ezili booking ya hotel oyina okubela ngo jiraga so that bakuleka ngo okola chi no yingira wetu dakedu deno ye muganda fe karo kasita ntumanyi alitumbu esawa zino mama kari munda avudeo newe wana nagamba ye pregnant artist kat ali hot achasinza okubela nga booking wako mikolo era na wa mwe nabayimbi abagamba mbunzo olubuto mbo swalo olubuto kuchi wezalile mwana omunayo bulambwa selo okula ate wetu dake Boston ni munafe Bobby Wine omukulu akwile ekibiina kya NUP munange anti mwenda mukimanyi mbu ekivulu kye ekyali e Dubai kyamusala naye ate Boston aha abantu bazze mu bungi tebi abadde mbino mbu ate katumusibe mbu ate bikibi kye ekivulu bakiganye neda abantu bazze mu bungi ne bamuwagira era kyemanyira sente nga bali basazeewo mbu sente bali munoonya sente z'okubeera nga bajjayo abaana e Dubai abali staka ye katubasabire kubanga ate kino kyakute era nayimba n'avayo n'agamba banna abamulyamu olukwe be yali tasuubira ng'amanyi bonna bali wamu n'ebibeera ebyo bibaawo ebyo tasuubira mbu buli muntu gw'oli naye aba akwagaliza nedda kyova mbeera muyina okubeera nga mwebereramu ate munnaffe ngamba bawaffe baffe omulungi Dr. Hamusa yalabiddwako eri mu nkwelo lwakuba basinga mu deyo gambio gerambo ye mgolo mpya oye mgolo nga mubijawa nga mgolo mpya kuvadi mwaba tachimanyi mbono muganda wa Hamusa motembala ba resemblance bane bantu mwe musalo mugambo nyine mwagala mwana watu Rema omutima gwerenga gumba gumwe wanike vambi temsala kigambo hono muganda wa Hamusa omwala era muchimanyi na moye yawa ekimuli kumbaga ya Rema kati kurachi mubisala sala baga nda wange mufachi walungi tewaba wa mwena era nange kambele keleze na ite mwela vila kulikinga kusubscribinga no sharinga video no mukama wankumire.